abakulira ekifo ekirabira ebisolo ky'Uganda Wildlife Education Center bakyagenda mu maaso n'okungubagira ezzike eriwadde limanyiddwa ennyo nga Zaakayo lino nga lyafudde olunaku olwokusatu okusinziira ku mwogezi w'ekitongole kino James Musinguzi Zaakayo abadde yanafuwamuko oluvannyuma lw'okulwalira ekiseera nga kino kirabika kyava ku bukadde. Kikulu nnyo kubanga Zaakayo abadde mututumufu nnyo era nga tumaze naye emyaka 42 nga yajja wano mu 1976 tumaze naye emyaka 42 nga tumulabirira era twebaza Mukama tusobodde okumulabirira okumala emyaka egyo gyonna. Amazika amalala bagabikidde era gategedde nti Mukama waaga afudde era galabiddwako nga gali mu nnaku ey'ekitalo. Zaakayo ono yalondebwa omuzungu omu ng'alina emyaka 12 mitundu bya Semuliki era n'aleetebwa mu kifo kino w'amaze emyaka 42. Okusinziira ku Musinguzi balumiddwa nnyo kubanga Zaakayo yabadde mukama wa banne naddala nga baleese ezzike eppya. Zaakayo abadde mutamiivu bulungi ng'era n'essigala amuwoomera okukamala nga bino abadde abijja mu balambuzi abadde abimuwa abazannyiremu. Yali nga anywa sigala ng'anywa omwenge nga bino byamuweebwanga abagenyi nga bagezaako okumuwoyawooya okubazannyiramu obuzannyo era abantu abamanyi Zaakayo okuva lwe yatuuka wano babadde nga beewuunya okulaba nti asobodde okuweza emyaka gino gyonna. Naye twebaza Mukama nti olw'obuyambi n'ofaayo ennyo asobodde okugiweza. Bw'abadde wano abadde akola omulimu gw'amaanyi nnyo eri okusomesa kwetubadde tukolere Bannayuganda okusomesa kukuuma obutonde bw'ensi naddala ensolo ez'omu nsiko. Ezzike lino eribadde lisinga obukulu mu mawanga agali mu vannyuma bwassemazinga wa Africa nga we lifiiridde nga likoledde Uganda obutitimbe bw'ensimbi. Kicya tujja kuba tuziika ebisigalira abyo eby'omunda 8:00 enkya ku Saturday n'olwekyo tubayita Bannayuganda mujje musobole okutwegattako tusaba abanaateyingako baleeteyo omutwalo gwa siringi gumu nga entrance fees tuyambe okulabirira ensolo ezisigaddewo. Olwaliro bali ku midde olumbe ate olunaku olw'enkya kubagenda kuliggyamu ebitundu eby'omunda biziikibwe ate ddi baligenda kukazibwa aba Uganda Funeral Services balikolemu ekijjukizo. We tuviiriddeyo ng'abakungu bakyekebejja omulambo gwa Zaakayo n'oluvannyuma okukwasa aba Funeral Services. Ono afiiridde ku myaka 54 ng'era abadde yalonda abasikaabe okuli Matoke ne Aluma abagenda okusigala nga batambuza obukulembeze nga kati ekisanja ekiriko kya Aluma.